Mukama yebazibwe nnyo olunaku olulungi nate Mukama lwatutegekedde okubeera nga eweewaawo tweyongera okumiitinga. Ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza kubanga ddala tukyali balamu. Siina gwe mpulidde agamba nti nfunye ekizibu bwe kiti. Twebaza Mukama olw'ekyo. Waliwo ababaddemu kale emisujjasujja bwe gityo naye nga era nabo bagenze batereera. Katonda waffe afaayo mulungi era mulamu. Tumwebaza olw'ekyo. Era ne mwebaza olw'obulamu bwo n'obwange. Kubanga era singa siri mulamu oluusi ogenda kwesanga nga tetusinkanye, oluusi nga tetugenze mu maaso, naye nimwebaza kubanga obulamu akyabumpadde. Era ekisa weekiri. Ono Musumba Nabwire Teddy mu God Issue Promising Church Kasokoso mu Uganda. Nebaza mwenna abali online, abali ku WhatsApp, abali ku Facebook, abali ku YouTube page. Mwenna mbebaza okubeera nga muwuliriza, kubeera nga tusharinga, era weeyongere kusharinga ne munno, weeyongere omugamba nti emmere yaffe ey'omwoyo yatuuse dda. Era nkukulisaayo ku lunaku olwa Sande. Kansabe Katonda omuyinza w'ebintu byonna ssebo w'ekisa, nkwebaza nate olw'olunaku olulungi lw'otutegekedde n'emmere gy'otutegekedde ey'olunaku olwaleero. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mukwano kubanga wammanya nti olunaku olwaleero nate tulisisinkana n'abooluganda ne twogera ku bulungi bwo, ne twogera ku kisa kyo n'omukwano gwo gye tuli. Kyenva neeyongera okwegayira Taata osaasire obutali butuukirivu bwonna we buli, naye osembeze ekisa kyo Katonda wange ojye ofuge era ojye olamule. Omwoyo Omutukuvu takinga over beera Taata ow'ekisanga gwe mugenyi mukulu akola omulimu ogw'ettendo eri emyoyo gyaffe, eri obulamu bwaffe, eri omuntu waffe ow'omunda, kubanga tuli ku nsi. Wagamba nti mbalese ku nsi naye mwe temuli bansi, tuli ba mu ggulu. Mukwano gwange ssebo ow'ekisa kyetuba twetaaga emmere y'ewaffe esobola okukuza omuntu waffe ow'omunda, esobola okweyongera Taata okutunyweza yadde tuli wakati mu mirembe egyakyama mu nsi erimu ennaku, erimu emitawaana n'ebizibu. Bwe tuba tufunye emmere eva gy'oli Taata tuzibwamu amaanyi, era ne tumanya nti Kitaffe oli wamu naffe okuyita mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tuli bawanguzi n'okukirawo. Ekitiibwa kinaasigalanga nga kikuddira olw'obubaka kabaka bw'ogenda otuwa, era nga tweyongera okunywera, nga tweyongera Taata ow'ekisa okutegeera n'okumanya n'okubikkulirwa obulungi bwo gye tuli. Erinnya ly'ekkulu linaasigala nga ligulumizibwa era nga litenderezebwa mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mwesabidde, ffenna ne twogera nti amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Neebaza Mukama kubanga ku lwa Sande twalina omutwe ogugamba nti who is your friend. Era tukyagenda mu maaso naye olwaleero nkyusizzaamu nga omutwe guli nti do you understand your friend? Nenteeka Jesus mu brackets. Do you understand your friend? Otegeera mukwano gwo Yesu muki mu brackets. Twetaaga tutegeere mukwano gwaffe. Ate mukwano gwaffe bwe tumala ne tumutegeera tumusanyusa, kubanga tubeera tetukola byatayagala, tubeera tukolera ddala byayagala. Yatugamba nti yeye kkubo n'amazima n'obulamu. Kati tulina okunoonyereza bw'abeera ekkubo, omuntu abeera mu kkubo afaanana atya, oba yeeyisa atya, oba biki ebisuubizo ebimuliko. Yeebazibwe Mukama. Kati ekyannyo ekyokumwanjo kiri nti ye mukwano gwaffe ye musana, he is light. Ate ogenda mu Matayo agamba nti naffe tuli musana, which means ayagala tumufaanagane, ayagala tubeere nga ddala tuli bumu, nga ffenna tuli kimu. Katusomeyo eyo gye nkugamba mu Matayo, eri Matayo 5 olunyiriri lwa 14 paka 16. Owulire kubanga ye musana, kati ayagala naffe tumufaanagane. Mukwano gwaffe oyo tayagala tubeereko enkenyera zonna, ayagala
kyali naffe tusobole okubeera nti ddala kyekyo kye tutambuliramu. Nkugambye Matayo 5 olunyiriri lwa 14 paka ku 16 agamba bw'ati nti mwe muli musana gwa nsi, ekibuga bwe kikubibwa ku lusozi tekiyinzika kukisibwa, so tebakoleza tabaaza okugivunikira mu kibbo, wabula okugiteeka waggulu ku kikondo kyayo, nayo ebaakire bonna abali mu nju. Kale omusana gwammwe gwakenga bwe gutyo mu maaso g'abantu balabenga ebigambo ebirungi bye mukola, balyoke bagulumizenga Kitammwe ali mu ggulu. Haleluya! Yeebazibwe Mukama. Agambye nti ffe tuli musana. Nkugambye ye Bayibuli emwogerako ye nga ye musana, which means bw'amala n'ayingira mu bulamu bwaffe, omusana ogwo gulina okwaka, omusana ogwo gulina okulabika, omusana ogwo gulina okubeera nga ddala guviirayo abantu mbu bagulabe. Abooluganda, mulokolo ali eyo wenna, naawe awulira okulokoka. Bw'omala n'olokoka, Kristo alina okubeera nti ddala ayingira mu bulamu bwo n'atuula munda mu ggwe, omusana gwe ne guvaayo ddala ne gulabika. N'obeera wanjawulo ku nsi, n'obeera wanjawulo mu community mw'oba otudde, mu bantu b'oba olimu, olina okubeera ow'enjawulo ow'oluganda. Weewaawo waliwo abantu abalala abatuwogerera amagamba olina empisa embi obiki ebintu ng'ebyo bwe bityo, naye waliwo bye boogera naye lwakuba tebakutegeera. Abantu basobola okwogera nti oli mubi, naye nga lwaki bagamba bwe batyo? Lwakuba togenda mu nkuŋŋaana zaabwe ez'olugambo, togenda mu nkuŋŋaana zaabwe ebyokugeya, ebintu bye bakola ebitasaana gwe tobigendamu. Ogenda gye bali nga kigendererwa, tomala gagenda, tomala gagala kukuŋŋaana gy'ogenda okubeera nti omusana gwo guzikirira eyo. Obeera weegendereza, kubanga ffe bwe tubeera mu Kristo abooluganda tulina okubeera abantu abeegendereza. Olina okwegendereza omuntu w'ow'omuntu obutafuna mabala. Ebigambo ebiba bitambula olina okubeera nga ddala amatu go ag'omwoyo ge gawulira ekigambo ekiva ewa Mukama. Si kuwulira buli bigambo bino eby'oku nsi bye bakwogeddeko, bye bakugeyeza, n'obeera nga ddala bijjula mu bulamu bwo. Nedda, ebyo bigenda kuzikiza omusana mu bulamu bwo ow'oluganda. Omusana gwo tegugenda kulabika. Agambye oli musana. Tuli musana abooluganda. Ddala mulokole munnange gy'oli eyo mazima oli musana. Oba ate wafuuka kizikiza eri abantu, ng'ate gwe olina okuba mulisiza, gwe olina okubeera nga by'okola biraga Kristo wo. Kubanga yeye musana, kati bw'abanga ayingidde mu bulamu bwaffe, ffe be yalekawo okubeera nti ddala ffe example abantu kwe balabira ne bamanya nti ddala wamma Kristo waali. Nze waliwo ebiseera emabega omwami wange bye yayogeranga kaŋŋambe, kubanga abantu bagambanga ndi mubi biki ebintu ng'ebyo bwe bityo, naye n'abeeyungako, naye n'agamba nti ndi mubi, nti lwaki buli we tusengukira, buli we tugenda, ebiseera ebyo nali nkyapangisa, ng'agamba buli gye tugenda bagamba gwe mubi, buli we tugenda bagamba gwe mubi, olabika gwe mubi, kati nkitegedde gwe mubi. Kati neŋŋamba nze mubi, kale katusigale nga tugenda mu maaso. Naye yeebazibwe Katonda oyo, omuntu akwogeredde bw'atyo n'amala ate n'akomawo n'akuweera obujulizi. Bannange, omusana guba gwaka mazima, omusana guba gwaka. Yakomawo n'agenda mu kyaki n'anjulira n'agamba Katonda wange kati amulaba, n'anjogerako bye yanjogerako kwegamba nga ddala weewaawo alaba nga waliwo enkyukakyuka, waliwo omusana, waliwo kyalaba ekyenjawulo ekitaalingawo nga sinaba kulokoka. Naye nga olowooza lwaki luno yali yegatta ku bali, kubanga bali baalinga baagala nga bamuloopera bagamba mukazi wo yeewulira, tayagala kujja gye tuli, tayagala kwogera naffe. Naye mazima ngende njogere ki? Bwe mba sirina bye njogere ki? Nze manyi kyenjogera nina okubagamba ekigambo kya Katonda, obulokole, lokoka biki. Naye Bayibuli eŋŋamba bw'omalanga okugamba omuntu emirundi 2 oba 3 osobola omulekera ekiseera naye mwennyini yeerowooze bw'abanga asobola okulokoka naye alokoke. Si kumubeerako bubeezi buli kaseera osobola n'okubatama. Yeebazibwe Mukama. Tusaanidde okubeera omusana
era nga bwaga nti mwe muli musana gwa nsi nti tebasobola kukoleeza ettabaaza ne bagikweka oba mu kibbo oba wansi w'ekitanda oba awantu wonna erina okwakira abantu tulina okwakira abantu abooluganda mu buli mbeera yonna tulina okulaga nti ddala weewaawo waliwo enjawulo kristo bw'amala n'ayingira mu bulamu bwo waliwo ekisa ekipya ekikka eri obulamu bwo mu njogera yo mu neeyisa yo mu bikolwa waliwo walina okubeerawo enjawulo eraga nti ono alimu omusana oba ono yafuuka musana kubanga awatali ekyo ekigendera ky'obulokole kyanditubula kubanga bwe batyo banoonya abagenda okusikira obwakabaka bwe nakugamba owooluganda nti tuli mu nsi tuli mu lugendo tulina gye tulaga weewaawo tuyita mu mitawaana tuyita mu bizibu tuyita mu bifaanagana bitya naye ewaffe gye tugenda emitawaana tegijja kubeerayo kati gwe fuuka musana wakati mu kunyigirizibwa wakati mbeera oyo yakufuula musana agenda gikolako yafaayo tolowooza nti takulaba byoli kubanga ayagala wakati mu mbeera eyo obeere bwotyo naye osigale nga oyakira abantu mbu balabe ki nti kale omusana gwammwe gwakenga bwe gutyo mu maaso g'abantu balabenga ebigambo ebirungi bye mukola balyoke bagulumize kitammwe balabenga ebigambo ebirungi bye mukola owooluganda okola ebigambo ebirungi oba weesitala oba olyawo oyomba obwemulugunyiza katonda olaba abaana ba Isirayiri mukama yali abataddewo babeere musana babeere nga buli we batambulira nga ddala ensi zonna zitegeera nti abo baawule ba katonda naye obuzibu obwabatuukako kwemulugunyanga embeera bwe yayingirangawo ne beemulugunya ne bagamba naye katonda tali feya lwaki atulese lwaki musa watuleeta lwaki bifaanaganye bwe biti kyokka nga ate katonda yabateekawo babeere musana bakole ebirungi nti abantu balabenga ekitiibwa kya katonda abantu balabenga katonda waabwe kubanga era we batambuliranga nga ddala bawangudde ensi yabatyanga nga bagamba bananga abo bazze tunaabakola tutya tunaabawona tutya kubanga abo katonda waabwe bane ekyo kyennyini katonda kyayagala gwe nange tubeere nga ddala tufaanagana bwe tutyo olaba waliwo mu kubala ndowooza kubala 23 abaana ba Isirayiri bwe baali batambula nga balina amawanga ge bagenda okulya nga mukama yabagamba kati bwe bagira ki bwe baali batambula balinga yadde ebyokukolima ebyo mbu babakolimira bayise Balamu kubakolimira nga tebikola era ng'agamba banange bano be mulaba baweebwa omukisa tebalogebwa baana ba katonda nga ddala bwe kityo bwe kiri kati ne bayiiya ne bateekawo amagezi ne bagamba bano ng'oyagala kubajja ku katonda waabwe boonoonesa kasita oboonoonesa katonda waabwe abavaako ne bakwata abawala bayibuli egamba abawala ne bagenda nga bazina abawala bagenda nga mu maaso kati abasajja abalimu ne batandika okwenda ku bawala abo ne boonoona katonda olwo ekizikiza ne kiddawo abaali omusana kati ekizikiza ne kiddawo olwo babeera bakuwangula bulungi owooluganda buli ekizikiza bwe kiyingirawo obeera owangulwa bulungi naye bw'oleka omusana gwa mukama ne gwaka yadde wakati mu mbeera n'osigala nga katonda wasigadde nga ye katonda ojja kulaba ebirungi bya katonda ojja kulaba katonda bw'akulwanira entalo ojja kulaba amaanyi ga katonda eri obulamu bwo kubanga katonda atujja mu kitiibwa ng'atwongerayo mu kitiibwa katonda afaayo gye tuli aga nti yadde ne bw'olekebwa tagenda kuleka tugende mu Isaaya 6 olunyi lwa 15 ndowooza n'olwa 16 Isaaya 6 olunyiryo essuula eya 6 eyo jjasomera yonna nze yesuula mukama yagimpa nga nkyali gye nabeeranga nga sinaana kufuuka musumba mukama n'agimpa naye nze ngenze ndaba nga ddala weewaawo katonda wange mwesigwa ddala agenza akola nagyemu olunyiriri olw'15 ne 16 agamba bw'ati Isaaya 6:15 nti kubanga walekebwa n'okyayibwa ne watabaawo muntu ayita mu ggwe ndikufuula okuba obulungi obungi obutaliggwaawo essanyu ery'emirembe emingi
okuyonka oliyonka amata agaba amawanga era oliyonka amabeere gaba kabaka era olimanya nga nze Mukama ndi mulokozi wo era omununuzi wo ow'amaanyi owa Yakobo. Okiwulidde nti yadde walekebwa n'okyayiwa ne watabaawo ayita mugwe ne watabaawo akusemberera. Abooluganda bw'obeera mu mbeera abantu bakukyawa, abantu bakuvaamu, abantu bakuleka, abantu bakwenyinyala kubanga mbeera gy'obeeramu buli gwosemberera abalowooza ogenze kumunyuunyunta, abalowooza oyo bw'anaafuuka mukwano gwange munange ngenda kumenyeka nnyo. Okiwulidde naye nga Katonda akugambye era akugamba nti laba walekebwa wakyayibwa n'olekebwa ne watabaawo omuntu akusemberera ne watabeerawo omuntu ayita mugwe nti Katonda ye mwene agenda kufuula okubeera obulungi obungi. Owooluganda yadde oyita mu mbeera sigala ng'oli musana, sigala nga weekuumidde mu kigambo kya Katonda, sigala ng'oyogera olulimi olw'eggulu, ng'oyogera olulimi olwa Bayibuli. Va mu kubeera nga oyiiya ebigambo ebinaakuyisaawo, va mu kubeera nti weggattamu mu ebyo ebigenda okwonoonesa, ebigenda okuzikiza etabaazayo, ebigenda okuleeta omusana ogubadde mugwe okuzikira. Biveemu owooluganda. Aga nti bw'owulira ekigambo kyange tokakanyaza mutima gwo kubanga oyinza obeera nga njogera ebigambo bino nga bw'otyo bw'obadde, naye bw'okyusa olwaleero n'okomawo etabaazayo n'eyaka era Katonda waakomawo ku sayidiyo. Katonda omulamu afaayo, akumanya era akulaba. Kituufu by'oyitamu abeera abiraba, naye leka kubeera nti by'oyitamu bikuleeta ate okubeera ng'ozikiza etabaaza. Weekuume owooluganda, weekuume. Katonda akugambye nti walekebwa n'okyayibwa. Banange okulekebwa okwo n'embeera yonnyini ekutabukira, n'omuntu mwennyini akuli ku lusegera akutabukira, bakuvaamu owooluganda n'osigala ng'oli wekka, n'osigala mu maziga, n'osigala ng'olumwa, n'osigala nga bakwogerako nga bagamba gwe mubi. Naye sigaza etabaazayo okubeera ng'esigadde eyaka. Sigaza Katonda wo, sigaza ekigambo kubanga akugambye nti yadde walekebwa n'okyayibwa ye ali kumpi, agenda kufuula okubeera obulungi obungi. Ate Katonda waffe ye mazima. Nkugambye Yesu agamba nze kkubo n'amazima n'obulamu. Ye talimba. Okumanya talimba. Omuntu bw'abanga agamba nti yalokoka naye ate n'atambula nga abalira sitaani ebibala, ye amuvaamu kubanga aba mulimba. Oyo omuntu aba mulimba. Ye si kitaawe w'abalimba Kristo. Kristo ye mazima. Ayagala bw'oba wayatula n'ogamba nti Kristo n'atambulanga naawe era nziguddewo obulamu bwange obeere ng'ofuga, awo waatuula. Naye kasita alaba ng'olulimi lwo lutandise okucyangacyanga luzeeyo mubiri eby'omukizikiza, akuvaamu, akulekaawo, akulekaawo owooluganda. Naye ne bw'aba akulese owooluganda, bw'obeera ng'owulira ebigambo ebifaanagana bwe biti, komawo etabaazayo yake, komawo ku ludda lwa Katonda. Va mu bintu bya vulugu, va mu bintu ebitaliiyo. Waliwo ebiseera bye naweerezaako mu kyaki ne mbagamba nti banange abantu bagamba mbu tugenda kulya bulamu, naye teri muntu agenda kulya bulamu obulamu bwe bubalya. Ne mbaweerako ekizampa abantu abasajja abaali ab'amaanyi mu nsi, kubanga abo mu nsi babeera b'amaanyi, abaali ab'amaanyi nga balina ssente abwe nga bagaggaba, amannya gawulirwako, bamanyiddwa. Abasajja ne bazikirira mu nnyanja mbu bagenze kulya bulamu. Obulamu ani akulimba mbu ogenda bulya? Obulamu bwe bugenda okulya owooluganda, ogenda kwesanga nga saani akulimba mbu oli mu kulya bulamu, naye oli mu kumira kufa. Oli mu kumira kufa. Fuuka musana. Kristo akwetaaga, ayagala okukukozesa, ayagala akukozesa nga ddala etabaaza yeeyaka. Etabaaza yeefaanana ky'owooluganda erimu amafuta eyaka. Oba akugambye ffe tuli musana gwansi, akugambye totya nti lwakuba olekeddwawo ekiseera kitono agenda kujja, agenda kufuula okubeera obulungi obungi. Nkugambye nze nga bwe ndi olwaleero si bwe nali emabega, naye yeebazibwe Mukama era mbwe yenyumirizenga mu Mukama. Nagamba nja kwesiba ku Katonda era kyamwesibirako ddala kubanga gyantwala ndabayo, ebirungi byankolera mbiraba. Oluganda ebigambo bye nkugamba bino kugamba ku bujulizi nange bwe neerabako, si bwe nti bwe nali,
si bwenti bwe nali era nali sisobola na kuyimirira mu bantu nenga nti oba njogera ebigambo bibiri bisatu naye ye light omusana bw'ayingira mu bulamu bwo ye mwennyini yamulisa ye mwennyini yakukozesa ky'abaasazeewo mwennyini yakoza ky'ayagala buli muntu katonda gwe yatonda n'ateeka ku nsi waliwo ekirabo ekikulimu munda mu Owooluganda kati tabaaza eyaka ogenda kulaba ng'ekirabo ekyo kivaayo ogenda kulaba ng'ekirabo ekyo ddala kikola oli wa mugaso leka kwenyooma leka kwejerega lwakuba embeera eyo akugambye walekebwa n'oyagwa iye mwagenda kulagira kulokubeera bulungi girindirira ye leka kuyiya leka okubeera nga bakukwata ku mukono bakutwala egindi n'egindi beera wooli lindirira Katonda lokoka olindirire Katonda owulire ebigambo ebifaanagana bwe biti obiteeke mu nkola omanye nti omuntu okubeera nti etabaaza yeeyaka alina okubeera ng'atambula atya alina okubeera nga yeekuumya atya ebyo byobigambo by'oba onoonya mu Bayibuli ebigenda okukuyamba buli kigambo mu Bayibuli mwekiri yeebazibwe Mukama waliwo gwe nali mbuulira yali muvubuka gwe nali nnuŋŋamya kaŋŋambe n'aŋŋamba musumba ekigambo Bayibuli egamba nti ŋŋende noonye omukazi omulungi tusanyuke tugire nti kubanga Mukama bw'atyo bw'asize ne mugamba osomanga Bayibuli n'okkirira wansi kubanga Bayibuli eyo bw'oginoonyamu okufa ojja kufa bw'oginoonyamu obulamu ojja kufunamu obulamu kubanga mulimu ebigambo nga bikulaga nti bw'okola bw'otyo okufa kujja kubanga awo amaliriza wansi kubanga ogwo gwe mugabo gwo bwe oyagala omugabo ogukuyingiza mu kufa Owooluganda akugambye nti ajja gwe mulindire walekebwa akugambye ogenda na kuyonka amabeere ag'amawanga oyonka mti amata g'amawanga oyonka amabeere g'abakabaka era olimanya nga nze Mukama ndi mulokoziwo era omununuziwo olimanya Owooluganda olikimanya saawa eno bwenjogero oyinza okubeera nga okola ki nga ddala weewaawo tokitegeera naye nga ddala mazima bwe kityo bwe kiri Katonda bw'omwesibako bw'osigala ng'osinza Kristo tojja kusigala kyekimu olimanya nti ddala Katonda wo gwe wasenga mulamu katugendeko mu Zabbuli 10:13 10:13 tujja kusoma olunyiriri olw'omusanvu paka ku lw'omwenda nti ayimusa omwavu mu nfuufu agolokosa omunafu mu lubungo amutuuza wamu n'abalangira b'abantu be atuuza mu nju omukazi omugumba n'amusanyusa nga amuzaazizza abaana timutendereze butendereza Mukama haleluya okiwulidde tutendereza Mukama kubanga mbwayimusa omwavu mu nfuufu agolokosa omunafu mu lubungo mbu n'amutuuza wamu n'abalangira omanyi obwavu abantu batya nnyo obwavu ate bw'obeera omwavu mazima abantu tebakwagala abantu bakwesamba abantu bakudduka abantu tebaagala kwasosietinga n'abaavu tebaagala kwesembereza abaavu kubanga bamanyi nti oba bagenda kubalyako obugaga bwabwe naye Katonda ye yekka bw'onoosigala ng'etabaaza yeeyaka ye yekka yagenda okusemberera ye yekka yagenda okuyimusa ate asobola n'okuyimusa n'akusingisa oyo abadde akudduka ate kati n'ofuuka mukwano gwe kubanga bw'omala ate Mukama n'akuyimusa emikwano gijja banaye nina emikwano gye neewuunya n'okwewuunya tunyumya banange ddala nga tunyumya ku Katonda waffe tunyumya ddala n'olabira ddala abantu abakuzimba naawe kyolina nabo kye balina nga mwenna mwezimba nga mwenna ddala olugendo lwe muliko mulaba nga ddala lugendo lulimu obulamu si mikwano gino nti tugenda ate tutuule ate munange twekobaane gundi ate munange twogere ate wamanya gundi bye yakola no omusana bwe guba gwaka gumulisa weewaawo bw'obanga ddala oli mukwano gwange n'obeera nga olina ky'okoze Katonda n'akindaga nina okusongeramu nti munange mukwano gwaffe agamba etabaaza yegenda ezikira
naye kijizikiza kikino hallo ebyo abasinga bye batayagala batandika okulaba ng'oli wa lugezigezi kubanga nange kennyini mbobeera mukwano gwange nange woolaba etabaaza wegenda okuzikira kubanga tuli bantu oyinza okwesanga olusi ng'olowoozeza bubi oyinza okwesanga olusi naye mukama n'alaga mukwano gwo n'amugamba mukwano gwoyo aseberengedde kati muyambe mugambe bwoti era ng'etabaaza era ng'eddamu era ng'eyaka gwogwo omukwano nze gwensanyukira era gwentambula nagwo naye bw'obeera mukwano ogw'okubeerawo nga ddala atooleetawo ebizikiza etabaaza yange no omukwano gwo ngusitopinga kubanga nze noonya bulamu butaggwaawo noonya kulaba ku kitaffe nga mpita mu Yesu Kristo omwana we nga mpita mu kigambo kye yandekera ekigambo kye mba nsomako kye mba njayaanira kisobole okuzimba omuntu wange ow'omunda okulaba nti ddala nkwatagana n'eggulu okulaba nti ddala mbeera bumu n'eggulu saagala kintu kinzijja ku kkubo naawe ow'oluganda kyenkusabira mukwano gwange sikwenyumiriza wabula bwe tutyo bwe tugwanidde okubeera mu kkubo va mu kwewolereza abantu abasinga obungi bagenda ne bajja naye musumba n'omuzimba naga naye musumba ekyo nga kiganye waliwo mutabani eyaŋŋamba nti musumba nkubuulire nzikiriza naye okukiriza kati kukomye sikyalinawe embeera sikyalinawe neeyongerayo okukiriza tekukoma osigala okkiriza agamba nti bye mutalabangako amatu bye gatawulirangako byebyo bye yatutegekera kati gwe okukirizako bwe kukoma olinga agaliddewo biri ebigenda okujja byotalabangako abantu bye batalabanga bye batamanyangako nti nabyo bisobole okubeerawo obeera obigaliddeyo haleluya banayinza ebigambo bino binsanyusa njagala nawe bikusanyusa ate sikusanyusa busanyusa wabula bikole omulimu mu bulamu bwo kubanga bw'obanga ddala ng'obadde mwavu kati yesaawo oyimuka omuntu w'omunda ayimusibwe etabaaza yeddemu eyake kubanga oyinza okubanga obadde weemulugunya ng'olowooza abaavu ye katonda waffe yabeerabira tabeerabiranga lwakuba nti katonda kyemumanyiko akolera mu budde bwe bwaga nti ayimusa omwavu alina obudde bwagenda okujja okuyimusizaamu nga lwaki akola bw'atyo anoonya obujulizi ate olijulira ki bw'ova mu lubuto n'otandika bugaga paka olijulira ki bw'ebeera nga yembeera ekuzzeeko eyo ogenda kujulira ogenda kwogera nti katonda yankolera kino nga mpise wano era n'abalala bamanyireko nti ddala wama katonda waffe akola ki katonda waffe asumulula yeebazibwe mbwa abatuuza wamu n'abalangira b'abantu be okiwulidde mazima nze waliwo gundi zetugendamu meetings zetugendamu nange nempulanga ddala kyali kisa kya katonda kubanga tewaliwe yandibadde nga ntuusaayo naye lwakubanga katonda akusumulula n'akutuuza wamu n'abalangira mazima otuukayo leka kwenyooma nakaga nti wasoma kyenkanawa leka nze nakugamba wano nenkugamba nti era waliwo mikwano gyange bo nga baagala mpeereze mu luzungu naye nenkugamba nze nasomako katonotono naye kyemanyi n'oluzungu nja kulwogera naye tekiŋŋaana kugenda mu meetings ezo mukama bw'aba nga ddala akoze eki nga ddala aguddewo nga nze gwe balonze ŋŋende ntuule mu meetings ezifaanagana bwe zityo ekitiibwa banaye nkiddiza katonda nga naawe nkusabira ogenda kutuuka olunaku nga gwe atudde n'abalangira nga gwe atudde ku mmeeza weewuunye nti wano natuukawo ntya nti ani antuusizza wano era olimanya nti katonda omulamu gwereka etabaaza yeeyake tokkiriza kibi kuyingira mu bulamu bwo obw'oluganda tokkiriza ekyo okubeera nti otambulira mu kwonoona oba buzaalirano oba kiki lwana nabwo obweyambule weeyambule kubanga ekibi nakugamba nti ekibi kye kyaleetera omuntu okwawukana ne katonda ekibi sitaani kyakozesa ayonoonesa omuntu naye omuntu oyo n'amwawukanya ne katonda kati omuntu n'abeera nga ddala eyandibadde muganzi eri katonda ekibi kimuggalira
ekibi kimugalira naberanga ne bwalwanako okutuuka Katonda. Bantu bangi kati abasaba naye okusaba kwabwe kukoma. Olaba Daniel yali musajja omwagalwa eri Katonda naye sitaani yali akutte okusaba kwe. Kati ate gwe bw'obeera ng'oyonoonye olowooza okusaba kwe kulagawo. Daniel yali musajja omwagalwa era malayika bwe yamutuukako namugamba gwe Daniel omusajja omwagalwa ennyo eri Katonda. Olunaku lwasookera okusaba Katonda yakuwulira n'akuddamu naye lwakuba waliwo ab'amasaza ababadde bakwatidde obubaka bw'omu bbanga. Kati bw'abanga sitaani akwata obubaka bw'omuntu omwagalwa eri Katonda kati ate gwe bw'obeera ng'etabaazayo yazikira. Mazima weebuuze nga nange bwe neebuuza. Baranga abooluganda tukole okwagala kwa Katonda tubeere musana ddala nga bw'agaa nti mwe nabateekawo mubeere musana gwa nsi. Ffe tulina okubeera ab'enjawulo ku nsi. Si b'enjawulo nti twegulumize nti wabula empisa zaffe ebikolwa byaffe enjogera yaffe. Tulina okubeera nga tubalaga ekkubo. Tulina okubeera nga tubalaga bye bakola nti si bituufu. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Akugambye nti n'omukazi omugumba naye amukola ki? Amuzaaza abaana. Which means tewaliwo kizibu kyatasobola. Gwe leka tabaaza yeeyake bwasi. Kubanga omugumba agamba banange nze ndizaalako nze ndizaalako. Ogenda kuzaala bw'obeera nga ddala weesibye ku Katonda. Ky'oba okola leka tabaaza yeeyake. Leka tabaaza yeeberemu light eberenge yakabeera n'amafuta beera omukwaba angabawala abataano abalina amagezi ojja kwesanga nga mazima enkya gw'ojulira ng'enkya gw'oyogera ku bulungi bwa Katonda ng'enkya gw'oyogera nti nali simanyi nti ddala ebyange bino bisoboka enkya ojja kwogera enkya ojja kuwa obujulizi. Yeebazibwe Mukama. Ono Katonda yagira ki? Yalondamu Mariamu yali muwala mbeerera naye oyagala kuŋŋamba nti tewaliwo mbeerera ndala ku nsi. Jazaaliyo naye Katonda yalabanga etabaaza ya Mary yeyaka. Katonda yalabanga oyo yagwanidde okubeera nga ddala akola ekyo kubanga etabaaza ye yali eyaka. Owooluganda naawe nkubuulira leka etabaaza yeeyake. Katonda agenda kukozesa mu bintu by'ogenda okwewuunya. Katonda agenda kukozesa mu by'obadde tomanyi kubanga katusomeko ku Mariamu owulire Mariamu yali tekitegeere yali tabimanyi nti bisoboka. Tugende mu Luka eri Luka emu tujja tandikira ku lunyiri lwa 26 awo nga tugenda mbola. Agamba bw'ati nti awo mu mwezi ogw'omukaaga malayika Gaburiyeri n'atumibwa Katonda mu kibuga eky'e Galiraaya erinnya lyakyo Nazareti. Wulira Katonda atuma. Katonda abeera mu ggulu n'agamba oyo gwe tulina okubeera nti ddala tukozesa. Yoyo gwe tulina okubeera nti twambaza amafuta. Yoyo gwe tulina okubeera nti twambaza amaanyi. Katonda mwene yatuma malayika. Katonda yayima mu ggulu. Owooluganda leka etabaaza yeeyake. Ebeere ng'eyaka nga ne mu ggulu n'abali mu ggulu bagiraba nti eyaka. Ne sitaani waali alabe nti ddala mazima eyaka. Haleluya. Owulira ebigambo ebyo. N'atuma eri omuwala atamanyi musajja eyali ayogerezebwa omusajja erinnya lye Yusufu ow'omu nnyumba ya Dawudi n'erinnya lya muwala Mariamu. Awo n'ayingira omumwe n'agamba nti mirembe gwe aweereddwa nnyo ekisa Mukama ali naawe. Haleluya. Mirembe eri gwe aweereddwa nnyo omukisa kubanga Mukama ali wamu naawe. Owooluganda leka kulokoka obulokole obw'okwejjusa obulokole obw'okwetamwatamwa tomanyi oba gy'ogenda oba onootuuka oba by'olimu oba bitegerekeka. Leka ekisa kya Katonda kibeere ku bulamu bwo naawe okitegere nti ddala ekisa kya Mukama ddala kyazze gy'oli. Wabeerewo malayika ayogerako naawe eddoboozi. Wabeerewoko obubaka
obujja eri obulamu bwo obukulaga nti ddala ekisa kya Katonda kiri wamu naawe. Obubaka obukulaga va ku bino waliwo abalala sitaani balimbalimba nga ddala mazima naawe okimanya ebikolwa byo bifu bifaanagana bitya naye nga mbu bakuleeta obubaka nga bwe bakulabye ogenda mu ggulu teweematizanga. Weekebere wekka Bayibuli ega nti mwekebere mwekka mulabo bamusaanidde. Teweematizanga entambula yo yokka ekulaga ebibala by'olina. Bw'obanga obalira sitaani ebibala mazima oba okimanyi tewaliwo omuntu asobola okulimba nti ye tamanyi. Naye omuwala ono alabika yeetabaaza ye yali eyaka era nkugambye nti mu Nazaresi sikiwa nti ye yekka ye yalimu embeerera nnyingi ezaalimu. Naye ye etabaaza ye yali eyaka yayaka n'etuuka mu ggulu nga ddala erabika nti ddala eyaka. Katonda n'amusiima, Katonda n'atuma omubaka direct okuva mu ggulu nga ekimuleese ku nsi azeewa Maliyamu. Azeewa Maliyamu. Naawe nange olwaleero Katonda asobola okutuma malayika okuva gy'ali ng'ajjidde ggwe. Ero gy'olabe mu saavisi musobola obeera mu saavisi naye nga waliwo abakomebwako ate waliwo abasigala nga ddala tebabitegere na kubitegeera ebigenda mu maaso. Lwaki? Ate nga mwena mubadde mu kifo kimu, ekigambo kye kimu, omusumba y'omu, ebiriwo byonna ebigenda mu maaso byonna biri wamu mu mmwe. Naye lwaki? Tabaaza. Muli musana gwa nsi. Owooluganda oli musana, gy'obeera oli musana, oba gw'osigadde otambula nga bw'olaba, weeyisa nga bw'olaba. Obulokole tuleme kubutwala abooluganda ng'ebintu ebya bulijjo, ng'ebirabo ebya bulijjo. Muntu bwakuleetera giraasi n'ogisanyukira. Batuleetera amagiraasi, nze ku mbaga yange baleeta mangi naye gagenda gakola ki? Gamenyeka. Essowaani ez'ebbumba bakuleeta nga baleese ebirabo naye bituuka ne byatika. Tolowooza nti obulokole bwe butyo bwe buli. Tokwata bulokole bw'otyo ng'olowooza banange kasita bino bigenda kugwako gundi yaabyo, ennaku zaabyo bigenda kwatika. No, egiraasi zaatika, olugoye luyulika ne bw'oba walugula ng'olwagala otya. Naye obulokole buzibwa bujja buli lunaku. Kyova olaba ssaawa yonna tubeera mu saavisi nga tubeera tuzibwa bujja nga tubeera ddala weewaawo tunaaba, weewaawo ekibadde kisobye, ekibadde kireetera etabaaza okubeera ng'ezikira ate neddamu neeyaka. Haleluya! Banange bino ebigambo nze binsanyusiza ddala. Mbu naye ye ne yeeraliikirira ekigambo ekyo n'alowooza okulamusa okwo bwe kuli. Awo malayika n'amugamba nti totya Maliyamu kubanga olabye ekisa eri Katonda. Ebigambo ebyo, kubanga olabye ekisa eri Katonda. Owooluganda fuba lwana okulaba nti olaba ekisa eri Katonda. Weewaawo oli yalaba ekisa mu ngeri eyo ojja kuŋŋamba nti musumba Teddy kati ffenna tunaalaba ekisa, ffenna tuzaale Yesu. No, bw'olaba ekisa Mukama akola ebyekisa eby'obulamu bwo. Mukama akola ebikulu. Obeera wanjawulo, akwawula, obeera mwawule. Waliwo lwe nayigirizako ku kigambo ky'obwawule. Obeera mwawule wa Katonda. Ddala mazima obeera mwawule. Obeera mwawule kasita olaba ekisa eri Katonda. Leka obeere omuntu alaba ekisa eri Katonda. Leka obeere omuntu ow'enjawulo. Leka obeere omuntu kwegamba asinza Katonda mu mwoyo ne mu mazima. Leka obeere omuntu ddala endokoka yo nga yanjawulo ku y'abalala. Abantu bagamba balokose. Omuntu ava ku kituuti n'agenda n'ayenda. Omuntu ava ku kituuti n'agenda n'alimba. Omuntu ava ku kituuti n'agenda n'anywa ku mwenge. Naye gwe beera omulokole ow'enjawulo. Beera omuweereza ow'enjawulo. Weeyawule ku balala. Leka etabaaza yeeyake. Ono omuwala yali wanjawulo, yali ku nsi naye yali wanjawulo. Obulamu bwe yali yabwawulira Katonda. Yawulira Katonda obulamu bwo owooluganda. Kwasa Katonda obulamu bwo. Ojja kulaba wenjawulo, ogenda kulaba ekisa mu maaso ga Katonda. Katonda agenda kuwa ekisa. Olabe nga bye wali tosobola kubuuka, ogenda bibuuka. Ebyali ebizibu eby'obulamu bwo agenda kwambaza amaanyi olabe ng'obiwangula. Ebyali kwegamba nga ddala owulira obulamu bwo tebusobola kuva mu nsonga eyo. Akuwa amafuta ne wensanga nga ekyali nga kikuwoomera nga kibi, nga kati owulira kiwunya bubi. Nga era bw'olaba omuntu akikola weewunya ogamba nange bwento bwe nali nga bambi Mukama yamba omuntu oyo.
sabira abalala noga Mukama yamba abantu kubanga oba okitegedde nti tewaliwo kitavaawo buli kimu kisoboka. Haleluya. Era laba oliba olubuto olizaala omwana ow'obulenzi oli muyita erinnya lye Yesu oyo aliba mukulu aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo. Teebereza nga gwolondeddwa nga gwoyawuliddwa mu ngeri eyo Katonda ow'ekisa. Era Mukama Katonda alimuwa entebe ya Dawudi jjajjaffe era anaafuganga ennyumba ya Yakobo emirembe n'emirembe so obwakabaka bwe tebuligwawo. Mwana agenda okuva mu ggwe. Awo Maryamu n'agamba malayika nti kiriba kitya ekyo kubanga simanyi musajja. Awantu awo nsomyewo ne neewuunya. Bwe yandibadde kati oluusi ng'olunaku olwaleero babawala baleero oba abantu abaliwo olwaleero muntu yandiga bwatyo Mukama bw'asazeewo kasita Yusufu ali mu kunjogereza katugende mu maaso ebiseera bwe birituuka ekyo kiribaawo. Naye ono ye nabiri ebya Yusufu yali mu bwongo bwe yali tabitaddeemu ng'omuntu bw'obeera nti gw'otambula ekintu kiri mu memero buli w'otambulira olowooza ekyo buli w'otambulira ye yali nga tekiri mu bwongo bwe okubeera nga byalowoozaako. Abooluganda Mukama ayagala obulamu bwaffe yadde tuyina ebirungi yadde tuyina bye tulaba ebigenda otugasa ayagala yabeere nambeemu abeere nga yewo okumwanjo abeere nga gw'osooka okulowoozaako abeere nga gw'osooka okuweereza abeere nga gw'osooka okukolera bino ebirala bibeere namba 2. Owano Maryamu akulaga nti ye munda mu ye temwalimu kirowoozo nti lwakuba nti asavuwadde nti lwakuba agenda kukola ki agenda kufumbirwa kubanga yandibadde agamba nakitegedde era manyi nti nja kuzaala kubanga agenda kufumbirwa. Naye yabuuza ekyo kyogera kisoboka kitya kubanga nze simanyangako musajja kizisoboka kitya. Haleluya. Zibuka amaaso mukwano gwange tuzibuka amaaso tutegere ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kikole mu bulamu bwaffe. Bw'obanga ddala weewaawo osoma ebigambo bino ofuna amagezi naawe n'ogamba nedda saagala kintu kirala okubeera nga kyekiridde omutima gwange kyekiridde obulamu bwange. Mbu ne malayika n'addamu n'amugamba nti Omwoyo Omutukuvu ali kujjira n'amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo gali kusikiriza era ekyo ekirizaalibwa kyekiriva kiyitibwa ekitukuvu omwana wa Katonda. Laba Elizabeth muganda wo era ye ali lubuto lwa mwana wa bulenzi mu bukadde bwe. Guno gwe mwezi gwe ogw'omukaaga eyayitibwanga omugumba kubanga tewali kigambo kiva eri Katonda kiri bulwamaanyi. Mbu Maryamu n'agamba nti laba nze ndi muzaana wa Mukama kibe ku nze nga bw'ogambye. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Ebigambo bino biwooma. Agambye ono nga yeewuunyisa amugambye teri kigambo kiriva eri Mukama kiri bulwamaanyi. Ebigambo byenkugamba bino owooluganda naawe Omwoyo Omutukuvu asobola okuyingirawo n'asikiriza kyonna ky'obadde olowooza nti tekisoboka n'olaba nga waliwo ekizaaliddwa nga waliwo ekikoleddwa mu bulamu bwo nga waliwo ekivuddeyo mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu nga Katonda yakikoze. Ono Maryamu yali yeewuunya naye ono yagawe nedda totya Omwoyo Omutukuvu yagenda okikola amaanyi gagenda kuva mu ye agagenda okukola ekyo. Abaluganda bino bye twetiisatiisa banange nze ndabye ate nze ndizaalako ate nze munange ndigagawalako ate nze nzimbako ennyumba ate nze ndifunako kino ate nze munange ndibeerako n'omukwano. Gwereke tabaaza yeeyaka leke tabaaza yeesigale ng'eyaka ojja kulaba omukono gwa Katonda nga guli ku bulamu bwo. Agambye mu Lunyiri lwa 37 nti teri kigambo kya Mukama ekirivaayo ne kijja ekiri bulwamaanyi. Era ono bwe yawulira ku kigambo kya Mukama kubanga etabaaza ye yali eyaka yagamba nze ndi muzaana we kikolebwe nga Mukama bw'asazeewo. Owulidde bwe tutyo bwe tugwanidde okubeera abooluganda. Bw'owulira nti Katonda yakuteeka ku nsi nga oli kintu kye kyayagala akozese
teekawo obulamu bwo mukkirize abulongoosa abutereeze paka atuuka okubukozesa ojja kwewuunya naye abantu bakakanyala omuntu agamba mulokole naye byakola nga ddala weewaawo ate biwakanya obulokole ne weebuuza banange tulagawa ekkanisa eragawa banange ekkanisa ya kristo tudde ku mulamwa tuve mu bintu ebitaliyo naddala ogenda kwesanga tosobola gamba nti musobola okubeera abaana ab'endeemu ne mubeera nga mukyayi bw'omu akyawamu omulala mpozi mummwe babiri waliwo oweggulu ate waliwo atali waggulu ekyo kyokka naye okugamba nti mwena mugenda ngate nga mwekyawa tekiriyo ekkanisa ya Uganda banange nsabira kanisa ya Uganda mukama atuwe ekisa naddala abasumba tubeere bumu ggulu kirye tugendamu etabaaza zandibanga zaazikira weenoonyereze wekka webanga eyiyo ye yazikira leka engeri onoonye mukama akufunisa engeri gyeddamu okwaka ekkanisa ya Uganda kanisa erimu obuzibu abooluganda mbabuulidde obumu tebuliiwo tabaza zaazikira abantu tebamanyi ekigambo ekikola obumu tebakimanyi owulira omuntu ayogera ku bumu mbw abanja bumu naye byamala ate ng'avaawo n'akola n'ogamba nti ono abadde abanja bumu abadde ayogera ddala ng'ayogera ali ku kyano ya Katonda oba abadde ku kyano ndala oba abadde alowooza birala yeebaziwe mukama etabaaza zaffe abooluganda zibangibwa okwaka Katonda yagaleka etabaaza zaffe ziddemu okwaka asobola okubeera nti atukozesa gwe weetowaze gwe kawansi w'omukono gwa Katonda wuliriza eddoboozi lya Katonda wulira mukama byakugamba kola ebyo byennyini olunaku lugenda ku kyenkya ddala abaali bagamba nti gwe mubi bajja kujja bakugambe nti gwe mulungi naddala nsabira abasumba baffe abali waggulu mazima mbasabira mukama atuwe ekisa abawe ekisa bw'olaba nti muganda we yabula muveeko leka kubeera nti omwogerako nti oba biki oba biki gwerega yongera okuwole Katonda yongera osabe Katonda kubanga etabaazayo bw'ebeera ng'eyaka gwatuukirayo abalala etabaaza gweyaka yoyo Katonda gw'abaalaba kubanga gwoba oyaka abalala bwe ziba zaazikira beera tabalaba kubanga bali mu kizikiza kati gwe atugambye nti ffe musana gwansi bw'abanga ate mukama bw'atunulira wansi nga talabawo musana mazima ekkanisa eneefaanagana etya ekkanisa eneebeera etya tusabe ekisa kya Katonda kitubeere kituyambe tubeere abantu abategeera nti ddala tuli musana gwansi twawukane n'ebizikiza etabaaza yaffe tutambule ne Katonda waffe n'ebigambo ebyo mukama abongere omukisa mukama abakole bulungi kitango ow'ekisa mukwano gwange nkuwa ekitiibwa ebigambo by'ompadde mbituusizza nsaba omwoyo omutukuvu weeyongera okuluŋŋamya weeyongera okubikula weeyongera otaata ow'ekisa okuwa buli kinoomu amagezi mu bigambo bino ssebo ow'ekisa oyo yenna abadde yava mu kisa oyo yenna abadde taata etabaaza ye nga yazikira oyo yenna abadde yaddirira yegwe magezi yegwe maaso era yegwe alengera era ogamba taata ow'ekisa nti gw'oyagala gw'onenya wakiri taata wabeera nga waliwo ow'okunenya munenye musaasire omutaasa omuzibula amaaso omugulirirewo ekisa kyo asobole okutegeera okudda ku kkubo kubanga ogambye ffe tuli musana gwansi buli eyalokoka yeyandibadde nga ye musana ogwaka mu buli kitundu mwatuula buli kitundu wabeera abalokole tuli bangi naye taata ow'ekisa lwakuba nti etabaaza zaazikira tusaasire busaasizi etabaaza zino ziddemu ekigambo kino Katonda nge kyompadde buli akiwulidde akyongereyo kisobole okukola omulimu mu bulamu bwa buli kinoomu tusobole okubeera abantu abakomyawo ddala okubeerawooko ddala taata ekisa kyo kivenga mugulu kitugwire kabaka abakabaka tusobole okubeera nga ddala otuwa obubaka obunayamba ne baganda baffe nabo abakyali emabega abatannabakutegeera abatannabakulokoka tubeere tabaaza twakire ensi esobole okulaba ensi esobole okutegeera nti waliwo Katonda omulamu omuyinza ebintu byonna kusande twalaba omuwala eyaliko diamond eyalagulanga ate bye yalagulanga ne bibeera nga bikola ng'abantu balowooza nti oyo Katonda naye ddala bwe waleeta ba Pawulo ddala taata ow'ekisa Pawulo n'agoba
daimoni oyo ku muwala oyo ddala kyalabika nti waliwo katonda ali waggulu eyo taata tusobola okwambala amaanyi n'obuyinza okugoba daimoni atogomya abantu abonyaabonya abantu anyigiriza abantu okuyita mu linnya erya Yesu mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kisobokera ddala okukyusa ensi n'okukyusa ekkanisa ddala nedda ku mulamwa wagamba nti olizimba ekkanisa yo ddala taata owekisa n'amaanyi g'emagombe tegagenda giyinza naye abalokole abasinga taata batudde wansi sitaani yafuga sitaani yalamula saasira busaasizi taasa era yamba taasa era nunula taasa era wanirira ng'ekisa kyo bwe kiri ekitiibwa kinasigala nga kikuddira mukwano gwange nga weyongera okuluŋŋamya emyoyo egyo nga weyongera okuluŋŋamya abantu bo nga weyongera okuluŋŋamya abaana bo okuyita mu kigambo ky'ompadde okuyita mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu amiina mukama yeebazibwe naawe ate nabakulokoka ng'oli eyo mazima ng'owulira oyagala kulokoka ddamu ebigambo bino gamba Katonda wange abeera omulamu nzikiriza omwana we Yesu Kristo nti yafa n'azuukira ku lwange yajja okununula obulamu bwange nkwebaza kubanga ddala yajja ku lwange kyemba nsaba amanya gange ogaggyeyo gye gabadde mu kitabo ky'abafu ogawandike mu kitabo ky'abalamu ddala nange ompe ekisa onyambaze n'amaanyi okusobola okubeera ng'ettabaaza yange eyaka ntambule ssebo nga mpangudde ekizikiza nga mpangudde ebikolwa bya setaani nga mpangudde ebikolwa by'abajjajja naye omwoyo nga yatudde mu bulamu bwange nga yafuga paka okutuusa olunaku lwe ndituuka mu bwakabaka bwo nga ddala nsaanidde weebale mukwano gwange kubanga ompadde ekisa ekyokulokoka olwaleero okuyita mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu amiina kati olwo olokose nawe weeyunze ku mugendo ogw'okubeera nti tubeere omusana gw'ensi naawe fuukira ddala musana eri abo b'obeeramu ddala bayibuli obeere ng'ogisoma owulirize ekigambo kya Katonda lwakuba nti kati abantu weebali abangi abaafuuka banabbi b'obulimba naye bw'obeera nga ddala osazeewo ddala mazima okutambula ne Katonda ajja kulaga abasumba abatuufu gy'oli basobole okubeera nga basumba omwoyo ekitiibwa kiddire Katonda waffe era Mukama abongere omukisa mwenna tulabagane nate olulala mu linnya erya Yesu bye bye